abakuru abo bibavaho bogenda kutuwa speech naye nga baganyi baffe tusabise nnyo okubalaba badde waffe deputy Pookino kyala Nalubowa olabyeko awo tusabise nnyo okukulaba tumukubire mu ngalo ye mukyala asoose okuba deputy Pookino owa Buddu senyabo tusabise nnyo ebali nnyo ebaddala okubeera naffe abali ku stage be baana baffe abasent Kizito Mbuye Primary School somero lyaffe ly'abanakalori blazers bebali kulembera era be batandisi baalyo twogera okwaniza bagenyi baffe yogayogomusumba jumba sebo omulungi kiwezesa tunga kitaffeesa zolikutte katumusaba oyo tunda kuyambe bwatyo akukumire mu mukwano guli omulungi banabiikira twesiimye okuba abasaale okwaniriza abagenyi booba n'abalungi mwebale kujja n'omusumba abasiimye baabe mukube engalo n'ebizira abalengere mmwe mulaba entujja eno si yakusaaga abategese dinali mwatu ya kitiibwa engoobi nangabiikira nno ye musaale betere mulagule n'empambire nayogo omusumba taata kulika ssebo kitaffe akatuyo kejjeeko kakkana omukiibwa tulokayire ewaze ebiikira wakaawo ojjukire kuli omwaka ogwakola emikwano etakwerabiranga era gye wasooka ng'abakuyita faaza oli ddala omukiima wabakolera abingi ate eddala ebirungi wabula tebyaggwayo n'obasiibula gwe katugendeko emasaka erino mu kisaawe kyali mukaaga ennaku z'omwezi ka julayi oba 2012 ogwonna gwali mwaka sport sale n'anaafudde ekifo ekikwafu kikola oli muwanika kkuba obateesa n'okiteekako abakugu abaakola amatendo omusaala gw'omusito ogwagwomwamyogo newafuuka wabbeeyi olw'omulokozi oyo ekifo okulwenjujja obakikuumya bambi nenti ziruva okwayo abazipangisa ezo nezituulamu abantu abakkira obusiisi n'abatimbi abatimba abaakola e bulaaya abayimbi baayimbana ekifo ekitiibwa abasumba banyirira gwewasinga taata bafaaza abaasanyuka n'olaba omukwalo bannaddini baatukula n'olaba obuteefu abagenya b'ebbeeyi twabalengera abo buli kika kya ddiini twakiraba mwattu abasuubuzi abo nno baakola ekituufu baayisi pulezidenti n'alaba ekitiibwa akadde kaali kasajjanga emaze okutonya abakuumi b'eddembe baakola ekituufu abaatuuza abantu baalaga omukwano n'emisa yawomanya ate nga yakitiibwa omukolo ogwatuuka ogw'okutikkira ogwo gwali gwa kitiibwa nnyo era nga gwa muwendo gwatutunuza enkaliriza ne tuloba nno omusumba yagutambuza yali mutuufu gwakatawiitwa kusimwa mwattu obubuzi obwakusoya n'obuwutagunju kyakufuula wabbeeyi olw'okuba omuteefu bakutuuza mu ntebeyo n'olaga ekitiibwa ekisambiro wakyongera mu maaso taata n'okuyimba n'oyimba n'olaga amagogo wakimuzika n'omukisa guli omukwafa ne tuyingira akaseera k'ebifaananyi ako kalikeetalo nga bagamba wano wali eri n'ekulabira emikwano gy'omusumba mwattu abakulu n'abato nga baagala omukiibwa n'ewuuba gwe wammande ndaba akalindi akaseera katuuka ak'okuwa sipiiki taali banja baayogera ate nga ba muwendo ebigambo byali bya ssanyu nga bya muzinzi lwe yawunzikanga ensonga eri ku mukwano
Salama wa kwete mungu tuwa etata Na utuwa njuri ya mayambi boba ya maluji Vika jeyo tumewa zeta la kumyusi Na mayambi baba ya latuwa wechitiwa Mbaka ya genda bulungi okukama lango Pase lingete na ya netuye bilungi Netuchama kena nywa juisi ya leyo Tuwa mwale te kuchile sanyo kari chute Baku wazine mutu netuwewe watu No mziki baku teka konde tuisa logo Bebe minja meaba imbi vya tisa insafe Nebila ubaku wate konda vila banzi Mugutani so mulimo gogu sumba tata Na utulambiko mzade uwe wa siki uyu Ya kutambuza mpola mpolo kufunama kofi Kamusima vya susu muka mamuwele Ewe mabibi ongete kute kubirunji Tumkole temini nukana kasenda Esa zada benze wala mkole mikwano Ngachifute kugwe tata sebo muhia Kwanja gado kongela yokutonto mafe Akadege katusi vya matai mwatu Embozi tema akadenga we watu gamba Katelikele sepiro na balala bacha Wabulu msumba wafe Mwoli ne mikwano Biyona biyokola tata Okole na mkwano Esaza ya fe mwatu Olifuga mkwano Na fetu kusubizo kuwela abe mikwano Mumuka makatunda tunda seba kubele Oluna kuwale lomwela terele Senchi stu kutelede kuye ye wafe Wangala, wangala, wangala ngotuwele zafe Mwile kore za mani Kusaba tuwe abana bafe ngalo Maka yu akole kribu Mwebale na kubela simati Na basomesa tubeba zaati Ulitogo uwe koka asima munyu na hira bile ya fumbi Na basomesa abate setese tubeba ze Mukasera kano sebo omusumba wafe Sabo kilize Tufune din Wabi ikira dinare Reverend Father Cosmas Kamokoza atuse obakabwe ate ngaye bwana mukuru we Petre Parish ngale zamani gadini agenda kuwa obakabwe sebo kando ya kufika kuwa kangu wako ate ebuli speech ye Nafe umusunga Right Reverend Silverius Ndumba Kukwaniliza Madinari ya feno Iyevikira Abalabo na ulabo wano Tuwaliwe kwaniliza Kuhanga omgenyo Uwarela yomu Abalabazi kutwaniliza Kwa mgenyi uyo yenyini Awono kansawa bakulu mwinanga bumazo kutwaniriza ko ngabe twaraita banange tukubenga lezo mwanguka ezaniriza omusumba omulonge ogwokisa tu ebigambo bingi mwe biri mukataba okupeta ey'omukaaga ebya wano bya kujabula mu bujabu zikolwa pulano obwenkutte kubanga n'omukulu alinako so Twagala okusinga mu ngeri ey'enjawulo ku lunaku luno lwe tujaguza emyaka esatu abasajja bo enkwata ngabo omukono gwo ogwa ddyo gw'okulembera nagwo essaza lino ery'e Masaka abasaserdoti abangi abazze olwaleero nabadde wabasoma omu ku omu naye kijja kuyisa obudde ka mbasabe bayimirire buyimirizi bakulengereko Ate bakuwulireko ssebo kimu yonna nga buwulirabo okuva kuno n'okutuuka eri bakulu mwebale ssebo waliwo ekibinja ekinene ennyo ekyabannaddiini abasajja n'abakazi era abo nga be bamu
bakutera wo ewokwe wogoma obutume ne busobola okutambula bakulembeddwa nyaffe nankulu w'ebwanda ne bannaddiini abalala bonna nabo kambasabe bayimirire bonna buli munaddiini waali ayimirireko ettiimu eyo ssebo yonna okuva eno n'eno ssebo waliwo ekiti